Ndi muvubuka munnamwe ayagala ebyenkulaakulana ate ayagala ennyo n'okutumbula ebitone by'abavubuka bannange mu kitundu kino eky'eggombolola ey'emaanyi. Natuukirirwa abatesitesi ba tonamenti eno ne bansaba okujja okubaako kye mpagira. Ne mbagamba bwe kiba bwe kityo tewali buzibu. Ngenda kujja mbeeko ekitono kye nnyinza okukola okulaba nga tonamenti yaffe eyo tugiteekamu amaanyi esobole okuba ng'ejjumbirwa, oboolyawo tutumbuliremu ebitone by'abavubuka tumanyibwe, abavubuka ffe tubaleetere okuba nga bamanyika. Tulina ttiimu yaffe ey'essaza, naye ttiimu y'essaza bwe tutuuka okunoonya abazannyi ebiseera ebisinga obungi gyemuli abasamba obulungi, naye okuba tuba tetubamanyi tulemererwa ne tuwalirizibwa okugula. So singa mu bintu bwe biti tubeera tusobola okuteekateeka tonamenti bwe ziti muno mwe tuyita okumanya abazannyi abalungi, kati bwe tuba tuteekateeka oba nga tusunsula abasambi oboolyawo bwe tuyinza okuteeka ku ttiimu y'essaza, oyinza okwesanga nga abamu tubajja emisiki. So ekintu kino nsaba tukiwagire, tukiteekemu amaanyi, musambe nga mumanyi nti nno waliwo ekyo ky'oyinza okufunamu ng'ovudde okusamba obusambi, nti olw'okuba batuteereddewo ekikopo, batuteereddewo embuzi, samba ng'omanyi nti waliwo ekintu oboolyawo ky'oyinza okufuna ekiyinza okweyongera okumanya kwo ate n'okutunda, kubanga mukimanyi bulungi nti emizannyo nga gino abantu bagigaggawaliramu ddala, girina kye gyongera ku bulamu bwabwe. Nasazeewo n'empaayo ekikopo kino mubeere nga mujjanga kisamba buli mwaka. Ekikopo kya kusambibwa buli mwaka, buli mwaka, buli mwaka. Era olw'ekyo nina ekirowoozo kye ndi mu kuzimba kye nsaba mumpagire nga njagala okujja okwesimbawo nga kansala w'ekitundu kino ayagala okubakiikirira ku disitulikiti, singa misigi wabula ng'eggombolola yonna, ayagala okukiikirira eggombolola yange ey'emaanyi nga ngikiikirira ku disitulikiti y'Emityana. Mu bimu ku byenduubirira okukola ne bye njagala kwe kulaba nga ntumbula talanta n'ensonga zonna ezikwata ku bavubuka, kuba abavubuka ebiseera ebisinga obungi tulekebwa emabega. Abantu abamu ne batukozesa nga madaala tuyitako buyisi, naye ensonga ezitukwatako oboolyawo ne batazifaako. Naye bwe mulaba omuntu avuddeyo ng'asobola okulumirirwa ebyo ebibakwatako n'ebibafaako, ndowooza nti mwandibadde muyimirira emabega we ne muwagira omuntu oyo. Kye nsembyayo nsaba abatesitesi bambi bwe muba muteekateeka okuba okulaba nga tonamenti eno ebeera ya mazima na bwenkanya. Walina kubaawo kyekubira nti olw'okuba kino ekyalo gyeva ate kyekisamba, olw'ekyo nkirabemu mu ngeri ey'enjawulo okulaba ng'ekikopo kino kitwalibwa, kijja kwonoona tonamenti eno. Ng'ate mbadde nnyina ekirowoozo nti twandikozesezza omuluka gw'emisigi ng'ekyokulabirako mu ggombolola yonna, n'abalala nga basooka emisigi bakiteekateeka batya, emisigi basamba batya, ne bajja ne balaba. So singa tunaaba ate twonoonye enteekateeka eno, oboolyawo ate tujja kufiiriza n'abalala. Nsaba ekikopo kino kibeere kya mazima na bwenkanya, kibeerengawo buli mwaka, buli mwaka, buli mwaka ebbanga lyonna. Weeyanziza nnyo amanya ze mukoza Tadeo ayimiridde ku People Power agenda okulaba. Ha ha ha!